Kati Bobiki, ebyo ebyomuwala gwogenda okuwasa, simanyi gwe tugenda okumiitinga, ojja biŋŋamba enkya. Kati avudde e London, biveeko. Kati njagala ondagirira awatuufu wa wooli. Oliwa? City Square. Kati sala ekkubo, sala, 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 naye tebakutomera. Olaba Crane Bank? Okay, katambula ojje mumaaso, waliwo ekizimbe awo kipya, bakiyita kyakyawo, si tekinnaggwa. Ye daddy, Freedom City. Aa, nja kukusamba ggwe. Freedom City eryeyo? Mama, sigamba Namasuba ono azunga na Freedom City. Kati bw'okkirira awo awali Radio One, olabawo? Eh? Aa, yokera naawe, sala ekkubo odde wano ku Crane Bank, ogiraba? Eh. Then kkirira. Kubeni Kiwanuka. Nja kukusamba naawe, tonda wano. Kati bw'okkirira ku Crane Bank waliwo, wulira, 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 kugamba kkirira nga agenda ku Radio One awali akakuubo. Owulira lulimi ki? Basirumu wali ku motoka yange. Mumanye ebbeeyi y'emmotoka? Omanye ebbeeyi ya langi? Gwe muzeeyi, gwe okonerera motoka yange. Mama, nsonyiwa. Kale mumanyiira oli awo oleega bulezi galevu ba ogataddemu vvu. Eh, olwokubanga olina kamalaaya, kati kamalaaya okakwanira ku motoka yange, kati kekakuwaga. Omwana owaggwe malaaya? Nze malaaya? Muzaala, infact olina nakubeera jjajjaawe. Kati oyinza otya okwana omwana nga ofuuse okufuuka jjajjaawe? Musajja omukulu, tolina namagezi. Ye abaana b'ozadde abalenzi balabika temuli nakuba temuli. Olina abaana abalenzi gwe? Temuli. Teeka temuli. Balabika biri awo byasabirira bwasamirizi, ngaera ono bwayasamirira. Muli ku motoka yange, mugimanamu kala, mugisingako langi. Muveeyo, muveeyo, muveeyo. Ani, muveeko, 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 muveeko. Tokitegedde bulungi. Kati kunnyonnyola kyetubadde. Kakyeka bano tubategeera nakutegeera. Muveeyo, muveeyo, muveeyo. Manye beeyi y'emmotoka? Manye beeyi y'emmotoka? Mbwamwe musiriwala mazike mmwe, temuddemu kwana ku motoka yange, stupid. Daddy, wagambye tulina meeting n'otuyita wano, naye sina kyenalaba ekigenda Nange maaso. sikitegedde. Dad, my sisters. Yes, Uh, Dad, nga we nagamba about my fiance. Yaflyinze in yesterday from London. Era mu dakiika 5 ajja kuba atuuka, then mumulabe. Ajja okutulaba? Ajja leero okubalaba. Okutulaba? Ogenda kuwasa? Hey. Stella nga muntu mubi nnyo, talina kye yali aŋŋambyeko daddy nti bagenda kwewasa. Stella. It's Sandra, right? No, si Sandra. Oli si Sandra. Sandra si wampisa. Oli muwala wa class, wampisa, yasoma. Oyo gwe- How dare you? How dare you? Ku bintu byonna byonna byetutegese ne Sandra, kati saa zino ogamba ogenda kuleeta mukyala mulala. Olwo Stella. How can you? Olwo Stella. Let me tell you this. Bw'aba ayagala w'e London, mumuleke. Omanyi nti bw'aba w'e London, naffe tuba b'e London, osobola okugenderako mu migugu gye. Gwetumanyi woogwa. Eh, kiki? Ono tamanyi kyayagala Kati naawe. kimanyi Sandra yagenda okubeera mukazi. Si Sandra. Yes, si Sandra, nze njagala Amumanyi. Alina Nze malala nkimanyi we agenda yagenda. kuwasa Sandra. Kati olwo Stella. Kati nze ow'e London bagenda owasa. Okay, baana bange, baana bange, baana bange, baana bange. Daddy. Abasajja abana abawasanga bali ku, Eh! Abawasanga bali ku tabu. Gwogambye oli post up. Oba gwe oli post up, beera post up. Daddy, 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 that is not Shut fair. up. Huh? That is not fair. What is not fair? Like, seriously, it's not fair. Mbu okuwasa Sandra Gwe tebamuwasizza. Muwala wange, saagala obeere wa lukaali olwo. Bw'oba towulira nga choice yono togyagala, gwe muleke, kyokola ewuwe tokyalayo. Gwe bw'olituuka okufumbirwa olikola choice eyo. Okay. Hey, hey, shut up. Wamma ogambye omuntu atuuka saa mmeka? Era ali kumpi, alina ku gate. Ali ku gate. Kati tolaba nga tusiba ebintu ebyo eby'e London, nange mba ngendeddeko e London, okitegeera? Naye nga daddy, on a serious note, ekintu ekyo Baana bange, ekintu saagala kitabulemu famire. Oli alonze omuwala gwayagala, omuleke. Daddy, twandikyogeddeko Kati olaba, n'omuwala nze ngenda n'abava. Aze. Wama nze ngenda beera best man wo. Best man. I mean metro. Zahar, meet my dad. Dad, Yes. meet Zahar. Bobby. Oyo daddy wo? Yeah, this is my dad. Waawe, nfuddemu. Omuwala gw'ogenda okuwasa. Oyo!